Mwasibiye omuti abagala abalungi abawuliriza laadiyo olumuli mu bitundu by'ensi yonna gye musinzira okutuuliriza. Mwebale gye mutuusizaako engalo gy'olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero ennaku z'omwezi wedde ddala 12 tuli mu mwezi ogw'omukaaga omwaka 2020. Kadde ka mawulire mu lulimi Oluganda ng'okugabasomera nze Ndabwike Brian. Kansooke n'ebikulu ebikozaaga olunaku olwaleero oluvannyuma nkomewo nago mu buujuvu bwago. Ekitongole ekya Global Peace Index kivuddeyo n'alipoota olunaku olwaleero n'eraga ng'eggwanga ly'e Rwanda ly'eggwanga eryokubiri erikyasinze okubeeramu emirembe bw'ogerangeranya ku mawanga agali mu mukago guno gwa East Africa ng'ogyeko eggwanga erya Tanzania. Ate gw'omuwendo gw'abantu abamaze okuloza ku bukambwe obw'ekirwadde kinamuto ekya COVID-19 mu ggwanga ly'e Rwanda gweyongedde na 10. Kkooti ey'eggwanga lya Burundi emanyiddwa nga Constitutional Court olwaliro evuddeyo n'alipoota neetegeeza nga pulezidenti omuggya eyankalondebwa Evariste Ndayishimiye nti alina okulayizibwa mu kaseera kano basobole okumalawo obukubagano obuliwo okwani ayinza okukwatirira entebe okutuusa mu mwezi ogw'omunaana. Ate ly'eggye lya UPDF litendereza emirimu gy'omusajja nga kati mugenzi amanyiddwa nga Major General Kasirye eggwanga gye yakolera eggye kw'ossa ne gavumenti y'eggwanga lya Uganda ne bategeeza nti abajasa abalala leka kino kibeere ekyokulabirako. Ate pulezidenti w'eggwanga lino General Yoweri Kaguta Museveni avudde olunaku olwaleero n'alagira nga bendera y'eggwanga lya Uganda kw'ossa n'ebendera ya East Africa bwe zirina okuwanikibwako ekitundu mu ngeri y'okulaga okukungubaga ery'eggwanga lya Burundi eryankafiirwa pulezidenti amanyiddwa nga Pierre Nkurunziza. Kulikayo mu kanyomeraako gwakyekuumidde ku mukutu laadiyo Olumuli ekitangaala ky'ensi yonna katugatandike mu buujuvu bwago. Ekitongole ekimanyiddwa nga Global Peace Index kivudde olunaku olwaleero ne alipoota eraze nti eggwanga ly'e Rwanda ly'eggwanga eryokubiri mu mawanga agalimu eddembe bw'ogerangeranya ku mawanga gano agali mu mukago ogwa East African Community ng'ogyeko eggwanga lya Tanzania lye bagambye nti lye likwata ekisooka. Okusinziira ku News Time, ekitongole kino kya Global Peace Index kifulumiza olukalala lw'amawanga agalimu eddembe nga kino kisobodde okuteeka eggwanga ly'e Rwanda eggwanga ery'ekinaana mulimu ku mawanga 163 agalina eddembe nga mu Afrika kati eggwanga ly'e Rwanda kyongedde ne kiraga nti kati likwata kifo kya 14 okubaamu amawanga agasinga okubeeramu eddembe bw'ogerangeranya ku mawanga agali mu mukago ogwa East African Community. Kyongedde ne kitegeeza nti bw'obanga ozze ku mukago ogwa East African Community eggwanga ly'e Rwanda bwenjogerera kati likwata kifo kya 2 mu mawanga agakyasenze okubeeramu eddembe ng'ogyeko eggwanga erya Tanzania eri mu kifo ekisooka nga kigambibwa nti eggwanga lya Tanzania limalidde ddala kabanga mu kifo kino ekisooka ku mawanga agali mu mukago gwa East Africa okubeera eggwanga eririmu eddembe. Eggwanga ly'e Rwanda kati likwata kifo kya 2 ng'ensengeka zino zaasobola okufulumizibwa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'omukaaga omwaka ogwa2020. Eggwanga lya Tanzania kati wano mu mukago gwa East Africa kigambibwa nti yerikwata ekisooka liddira ggwanga erya Rwanda. Eggwanga lya Uganda likwata kya 3, Kenya kya 4, Burundi nekwata ekyokutaano mu mawanga agasinze okubeeramu eddembe. Wabula yadde nga guli bwe gutyo ekitongole kino kyongedde ne kiraga nga eggwanga erya DRC, Somalia ne South Sudan ge mawanga mu mwenda agasembayo okubanga ge mawanga agatalimu ddembe bw'obanga ogerangeranya okwetoloola ensi yonna. Ate eggwanga erisinze okubeeramu eddembe wano mu mawanga agali mu Africa ly'eggwanga erya Mauritius nga lirikwata ekisooka. Ate nga mu nsi yonna eggwanga erikyasinze okubeeramu eddembe ly'eggwanga erya Iceland. Okunoonyereza kuno kusobodde okukolebwa ekitongole kimanyiddwa nga Global Peace Index nga kino kikola okunoonyereza ku mawanga agasinga okubeeramu eddembe buli mwaka.
ate gw'omuwendo gw'abantu abamaze okuloza ku bukambwe obw'ekirwadde kinamotta ekya COVID-19 mu ggwanga ly'e Rwanda gweyongedde nate nga kino kizzeewo oluvannyuma lw'ekitongole ky'ebyobulamu mu ggwanga ly'e Rwanda okuvayo ne kirangira nga bazuddeyo nate abantu abawera ddala 18 nga balina ekimbe kino kinalwokera ekya COVID-19 ekiri mu kwogeza abangi obwama ku ssemazinga wa Afrika kwosa ne ku lukalu olwa Bulaaya. Kino kisobodde okutuusa omuwendo gw'abantu 494 abamaze okuloza ku bukambwe obw'ekimbe kinamoto ekya COVID-19 mu ggwanga ery'e Rwanda. Okusinziira ku News Time kigambibwa nti yadde nga guli bwe gutyo nate basobodde okufunayo n'abantu abawerera ddala 6 nga bano bawonye ekimbe kinamoto ekya COVID-19 era nga kigambibwa nti kino kisobodde n'okutuusa omuwendo gw'abantu 313 abankawona ekimbe kino kinamoto ekya COVID-19 nga 2 ku bo bamala dda okukireekaga nga abangi batambuliza emigongo ng'obwato nga kigambibwa nti abantu abaliyo 179 be bakyabonaabona n'ekimbe kino kinamoto ekya COVID-19 okwetoolola eggwanga ly'e Rwanda lyonna. Ekitongole ky'ebyobulamu kigamba nti bano abatabi basobodde okuzuula nate olunaku olwaleero be babamu ku bantu abasinziira mu bitundu ebya Lusenzi kwosa n'ababadde nga bantu bakakomezebwawo okuva mu ggwanga lya Uganda nga abamu babadde abasibe wano munda mu ggwanga lya Uganda bankakomezebwawo be ku nnamba 18 gye basobodde okuzuulayo nate olunaku olwaleero. Ab'ebyobulamu tebakomyawo bategeezezza nti era bano bamaze dda okubateeka mu kifo kiyite isolation center okufuba okulaba nga beekebejja obulamu bwabwe n'ekirala okulaba nga bafuna obujjanjabi. Ekitongole ky'ebyobulamu tekikomyawo kyongedde okukuutira abannansi b'eggwanga ly'e Rwanda okubeera obulindaala ng'alagirira omusota basobole okugoberera ebiragiro ebyo byonna ebyateerebwawo gavumenti n'abasawo ebyokwambala nga masiki kwosa okunaaba mu ngalo n'okwewala enkuŋŋaana nti ky'ekintu kyokka ekijja okubayambako mu kutangira nawokero ono owa COVID-19. Ate Constitutional Court eya Burundi olwaleero evuddeyo n'etangaaza eggwanga lya Burundi nga eggwanga lya Burundi bwe balina okulayiza pulezidenti ono omujje yankalondebwa ng'ono si mulala ye Evariste Ndayishimiye ekigambibwa nti oyo yawangula akalulu k'entebe y'obukulembeze bw'eggwanga lya Burundi ng'era yabadde agenda okudda mu bigere by'omusajja amanyiddwa nga Pierre Nkurunziza nga katiza embuyaga ekikaza engoye era nga kino kizzeewo oluvannyuma lw'obukubagano obubaddewo bw'amaanyi kwani agenda okudda mu bigere by'entebe eno okutuusa omwezi ogw'omunaana we bagenda okulayiriza omukulu Pierre omukulu amanyiddwa nga Evariste Ndayishimiye nga kino ekijjidde ng'obukubagano obubaddewo bw'amaanyi mu ggwanga erya Burundi kwani agenda okuddira mu bigere by'omusajja eyavudde mu bulamu bw'ensi eno ng'ono yabadde pulezidenti w'eggwanga lya Burundi omukulu Pierre Nkurunziza era nga kabineeti ey'eggwanga lya Burundi gye buvuddeko ku lunaku olwokuna yavaayo n'etuula basobole okulondako ani ayinza okuddawo mu bigere by'omukulembeze eyavudde mu bulamu bw'ensi eno Pierre Nkurunziza ng'ono yava mu bulamu bw'ensi eno mu wiiki eno nga kigambibwa nti yafa obulwadde obw'omutima. Pierre Nkurunziza abadde aweza egy'obukulu emyaka 55 gyokka era nga gye buvuddeko yagaana n'okwesimbawo okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lya Burundi era nga mu beesimbawo omukulu amanyiddwa nga Evariste Ndayishimiye ye yavaayo n'alya akalulu kano wabula okuvannyuma lwa Nkurunziza okufa obukubagano bungi buzze nga bubaawo yadde nga constitution y'eggwanga lya Burundi eraga nti supiika yalina okukwatirira entebe okutuusa mu mwezi ogw'omunaana we bagenda okuddamu nate okulonda oba okulayiza pulezidenti eyawangula ng'ono si mulala ye Evariste Ndayishimiye. Okusinza ku mukutu ogwa Global Mail, Evariste Ndayishimiye yawangula entebe y'obukulembeze bw'eggwanga lya Burundi mu mwezi ge buvuddeko mu kalulu ke bankamaliza okukuba era nga kigambibwa nti ono abadde wakulayira mu mwezi ogw'omunaana omwaka guno wabula nga kooti mu ggwanga lya Burundi olunaku olwaleero evuddeyo n'etegeeza nti Ndayishimiye ye muntu gwe bagenda okufuba okulaba nga balayiza mu kaseera kano asobole okukwatira entebe y'obukulembeze bw'eggwanga lya Burundi okutuusa ekisanja kye bwe kiriggwerako nga tebalinze mu mwezi ogw'omunaana nti wabeere wakwatira entebe. Kino bagamba nti bakikoze mu ngeri y'okufuba okulaba nga bamalawo obukubagano obwo bwona obubaddewo wakati waani agenda okuddira Pierre Nkurunziza mu bigere okutuusa mu mwezi ogw'omunaana. Era nga bw'oba ogoberedde constitution y'eggwanga lya Burundi eraga nti supiika yalina
okukwatirira entebe eno okutuusa nga bamaze okulangira cabinet meeting bwe yatuula yasaba kooti ebeereko n'okuwabula kwekola basobole okusalawo ani ayinza okuddira mu bigere bya Nkurunziza okutuuka mu mwezi ogw'omunaana. Wabula ng'okusalawo kooti kwekoze olunaku olwaleero kusobodde okulangirwa senior advisor wa Nkurunziza ng'ono si mulala ye Ambassador Wile Nyamitwe era ng'asobodde okutegeeza nti kooti esazeewo nti omukulu amanyiddwa nga Evarist Ndayishimiye gwe balina okuteekawo balayize mbagirawo basobole okumalawo obukubagano obuliwo mu ggwanga erya Burundi era nga gavayo galaga nti Evarist Ndayishimiye gwe bagenda okulayiza mu kaseera kano tebagenda kulinda kutuuka mu mwezi ogw'omunaana kisobole okumalawo obukubagano obuliwo kwani ayinza okuddira omusajja ono amanyiddwa nga Pierre Nkurunziza yavudde mu bulamu bw'ensi eno mu bigere okutambuza okutuuka mu mwezi ogw'omunaana. Ate mu kaweefube ow'okulwanyisa ekirwadde kinamutta ekya COVID-19 gavumenti y'eggwanga ly'e Rwanda olwaleero evuddeyo n'etegeeza nga bwe batadde envumbo mu bitundu eby'ekizinga ekimanyiddwa nga Nkombe nga kino kisangibwa mu bitundu eby'edisitulikiti ya Rusizi okusinziira ku News Time kino kizeewo oluvannyuma lw'abantu abasangibwa nga balina ekirwadde kinamutta ekya COVID-19 okujja nga beeyongera naddala mu bitundu by'eyo nga kigambibwa nti ne bano abapya be basobodde okuzuulayo olunaku olwaleero bonna beekuusa ku bantu abava mu bitundu ebya Lusenze. Ono minisita owa local government ng'ono si mulala ye Ernest Shaka wano wasabidde ab'ebitundu ebya Lusenze obutabeerako na kintu kyonna kye bakola okuggyako okugondera ebyo byonna ebisaliddwawo gavumenti okulaba nga batwala mu maaso enteekateeka y'ekizinga kino okuteekebwa mu lockdown mu ngeri y'okutangira ensaansaanyizibwa y'ekimbe kinamutta ekya COVID-19 nti eno y'engeri yokka egenda okuyamba eggwanga lya Rwanda okulaba ng'ekirwadde tekisansaanira ggwanga lyonna. Shaka takomyawo ategeezezza nti ebizinga nga Kombe kyekizinga kati ekituusiza omuwendo gwa bitundu 4 ebimaze okusibibwako envumbo nga bataasa ensaansaanyizibwa y'ekimbe kinamutta ekya COVID-19 nga kigambibwa nti gye buvuddeko waliwo ebitundu ebiwerera ddala 4 be baavayo ne bateekako envumbo oba lockdown okumalira ddala kabanga oluvannyuma lw'okuzuulayo abantu nga balina ekimbe kinamutta ekya COVID-19 nga bakikola mu ngeri y'okufuba okulaba nga bataayiza ensaansaanyizibwa y'ekimbe kino kinamutta ekya COVID-19 nga mu bitundu bye basobola okuteekako envumbo gye buvuddeko mulimu ebitundu nga Gihundwe, Kamembe, Nyakalenzo ne Muluulu ng'era ebyo byonna omuntu takkirizibwa kuvaayo kugenda mu kitundu kirala babataddeko envumbo basobole okutaayiza ensaansaanyizibwa ey'ekimbe kino kinamutta ekya COVID-19. Ery'eggye lya UPDF litenderezza emirimu gy'omunnamagye eyagawummula nga kati mugenzi azikiddwa olunaku olwaleero amanyiddwa nga General Kasirye Eggwanga olw'emirimu emirungi gye yakolera eggwanga lya Uganda kw'ossa n'ekitongole eky'amagye. Onanga omusajja ono amanyiddwa nga Kasirye Eggwanga yava mu bulamu bw'ensi eno mu wiiki eno era ng'olunaku olwaleero asobodde okuziikibwa mu bitundu eby'Emityana mu maka ge. Omukulu amanyiddwa nga Kasirye Eggwanga wafiirire ng'aweza egy'obukulu 68. Bino byonna byogeddwa omwogezi w'eggye erya UPDF ngono si mulala ye Major General David Muhoozi bw'abadde ku mukolo ogw'okuwerekera mukwano gw'enfanfe munnamagye yagawummula nga kati mugenzi amanyiddwa nga Kasirye Eggwanga eyasobola okuva mu bulamu bw'ensi eno gye buvuddeko. Muhoozi akuutidde abajaasi bano okubeera n'omutima ogwagala ensi yaabwe ng'omukulu Kasirye bw'abadde kw'ossa n'omutima ogwagala eby'obutonde by'eggwanga lino. Muhoozi takomyawo ategeezezza nti abajaasi b'eggwanga lya Uganda balina okubeera n'ebigendera kw'ossa n'ebiruubirirwa eby'amaanyi ng'omusajja Kasirye Eggwanga by'abadde nabyo naddala okufuba okulaba nga bakuuma obutonde. Ekintu kyagambye nti bajaasi bannange balina okufuba okulaba nga ebintu Kasirye Eggwanga by'abadde akola babitwale ng'ekyokulabirako basobole nabo okubeerako n'ebigendererwa n'ebintu eby'enjawulo bye batuukako okuyamba eggwanga lya Uganda ng'omusajja
omusajja Kasirye Egwanga bw'akikoze era nga omusajja ono David Muhoozi asobodde n'okutuuka ku nsonga egamba nti Kasirye Egwanga abadde musajja ataluma mu bigambo nga y'ekintu bw'aba akyagala akikola awatali yadde kintu kyonna kyatidde. Many stories can be told about Kasirye, and they will be told. My message to you all is that we should celebrate his water life. He earned it. Do not pass like shadows to be described either by what you did badly or by what you didn't do at all. Kasirye has left his mukulu, and it's large and seen by everyone. His chain. Atekero tekitegeeza bya bugagga. Weewaawo ekyo nakyo kirungi naddala ng'obifunye mu makubo amalunga ate nga tebijja kusaanawo ng'ogenze naye bijja kubeerawo nga byalubeerera. Ekikulu byakulabirako ebirungi byolese okusoomooza kw'embalekera Irene and Yakuli. The brand that she has left, we need to keep it away. Social capital, invest in them and grow them. Let alone, of course, the physical wealth she has left behind. Under it, grow it so that you leave it also for your limit in future. I want to pray that the oyo ye muduumizi w'eggye lya UPDF ery'eggwanga lya Uganda omukulu David Muhoozi bw'abadde ayogerako eri abakungubazi mu kuziika munnamagye yagawumula mu bitundu eby'Enkene mu disitulikiti ey'e Mityana. Ate ye pulezidenti w'eggwanga lya Uganda munnamagye yawumula General Yoweri Kaguta Museveni alagidde bendera y'eggwanga lya Uganda kw'ossa n'ebbendera eya East Africa eziri wano munda mu ggwanga lya Uganda okuwanikibwako ekitundu okwetoolola eggwanga lyonna kw'ossa ne embassies zonna oba ebitebe bya Uganda okwetoolola ensi yonna ng'agamba nti kino bakikoze olw'okulaga okunyolwa okw'amaanyi era n'okukungubaga wamu n'eggwanga lya Burundi olw'okuviirwako pulezidenti waabwe omukwano gw'abangi amanyiddwa nga Pierre Nkurunziza eyava mu bulamu bw'ensi eno gye buvuddeko. Pulezidenti Museveni ategeezezza nti fulaga zombi eya Uganda n'eya East Africa zirina okuwanikibwa ekitundu kutandikirawo olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2020 okutuusa olunaku omukulu Pierre Nkurunziza lwagenda okuziikibwa. Agamba nti kano akikoze ng'akabonero akalaga okunyolwa eri gavumenti eya Burundi ne East Africa okutwaliza wamu olw'okuviirwako omuntu w'amagezi era mukwano gw'abangi. Museveni takomyawo agamba nti Nkurunziza abadde mukwano gw'enfanfe era nga mukwano gwa Uganda kw'ossa ne East Africa okutwaliza wamu era omuntu omuwi w'amagezi era ng'agamba nti tunyoleddwa nnyo nga Uganda ne East Africa okutwaliza wamu olw'okuviirwako omusajja w'amagezi omusajja mukulu Pierre Nkurunziza ku myaka egikyali emito emyaka 55. Nkurunziza kigambibwa nti ono yafudde ekirwadde kya mutima yadde nga waliwo amawulire amalala agaavuddeyo nga galaga nti omusajja ono kirabika yafudde ekiyimbe kinamota ekya COVID-19 era nga kino kyalese abannansi b'eggwanga lya Burundi bangi nga tebamatidde. Pulezidenti Museveni mu bubaka bwe obw'okukungubagira yaliko pulezidenti w'eggwanga lya Burundi omukulu Pierre Nkurunziza buyise President's Minister ng'ono si ye mulala ye Esther Mbayo bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku Media Center wano mu kibuga Kampala. Kuva eri mukago gwa East Africa olw'okufiira kuno okw'ekibwatukirwa okwa ewunyisiza buli muntu yenna. Pulezidenti Nkurunziza abadde mukwano gwa Uganda ate nga abadde champion ku okuzza awamu n'okulaba nti omukago gwa East Africa kugenda mu maaso okulaba nti eddembe mu nsi zaffe ezeetoolodde eza East Africa ate era n'okuba nti tujja kumujjukira olw'ebirungi by'abadde akola ebyokuleeta eddembe mu nsi ye mu region ya East Africa n'eri abantu ba Burundi. Fulaga ya Uganda ne fulaga ya East Africa ebeere nga yeewuubira omuzungu gy'ayita half mask okuva olunaku lw'enkya ennaku z'omwezi nga 13 omwezi guno gw'omukaaga omwaka guno ogw'2020 okutuusa pulezidenti wa Burundi lw'anaaziikibwa. Bannaffe ageesaawo eno bwegatyo bwe gagenze
mwebala okumpuliriza n'okuwuliza ekitangaala Radio Rumuri. Nsigadde nze Ndabwike Brian Chaba. Mukama abankuumire, musule bulungi, mweraba.